oli kumukutu gwa Uganda byogere naje sinzira okubate ngo tulaba bana etukomyeo ewa king sai eno mulundi ogwo obaguno gwa kutano wano wetwali nga tuze mujukira lunye wano ekubo bali baliziba wano na ye the same round at least tulize okwa mauru agesanyu ndi wazemo okuyitwa oba waddamu okuyitwa nayo musango banga byeguli mu court tsono minister. Minister nachi wala chinjine yaba daja kumukolo kwa fresh kid fetuole kena tundayo vude butu kute nenga li line kubo yali lizivye mkose mubi yali lizividua ladha nekati ya zemo kubate nga li gulua li itaoba tuke ya msango bada yunga na kuzomezi kumina munana mkoti minister nachi wala chinjine hawa chaine mtoka ni wabata limu government. I am a fufa. I know. Never making some while in Waga. Bathy in a bathy home. Eh, in a bathy home. Go away, Sanga, we better. I'm such a twaddle, you look at the chairman in you. And making some, such a Mugabi, Kuanga, but we were too genuine to wave away to Korea. Nessie got some with a chocolate. What you gain a jotal? Eh, what you told gain a notary? Irawanji. And the sibling, the 22 gains of Korea. Never better of Fukangoria tough with Sewaka. No salon or gun to Abakwadako, a chocolate young go woman no chia mugia movendala. Cutting Jagalon put it over my money, Hichigambo. Oh, you see what my joy? No, I kiss. Antungabo, Bogin Dio Mugamba, Mugamba, Chigambi, Chinin, Chas, Chafu, Ganaku, Tacon, as Galanga, Achirozako. I'm going to go to the house. Akume. Bailo yagala tumirako. Bailo tumirako. Tumirako abantu beyo tumirako abebulaya kwa abaina. Tumira mama ange ali tumira manga ali jinja. Ntent tumira tatange yafa. Ntumira munene wa Monio Vision brother ange Joseph Makombe mwana abandyo yo. Ntumira ne bawange. Demay bang. SFK bawamwe. SFK. SFK baby, I love you so much. Ata ku camera. Ya chisinga mu chine chento. SFK yaliwa. SFK. Ali baby wange omwati.
Kezi, tumalirize. Nemikono eje wala. Banange ofune emirembe nga mu relationship ye wala. Mama. Nyona manyi. Bwenje yokuni, anga mukubira video nga mulabako. Bwenje yokwegata okunkabala. Nga mukubira video nga mulabako nga nzikakana. Nagula doli doli. Bajita diru doli ndo. Najigula weli. Katia. When put it at your, of course I call him. SFK. No, SFK is my husband. Just emergency. Nyona man, never enjoyed a bit. Go inside, Jaw, over and home, Saja. Hey, I didn't change out. Change out, just until you come quarter, bino. The moon togato ganae, Jaulo Tewali. Oxing or quest stressing and a love ye Kampala. Omwami wanga providing everything. Of course, abasajja bankwana ndi mukazi mulungi. Abasajja bankwana. Hey, na ye Uganda. No, ngole se che miaka. Otunulira musajja ngo mu respect. Omusajja nakwana. Ngata manye ne mukazi we no manya abana be obane mukazi we mukwana gwo meko muntu omusajja omukuru nakwana mukadde okitegeera no mugamba omwejja kotya omwejja kotya osigaza relationship okumwejja ko mugamba ndi mufumbo omusajja baddo yagalachi bonnemera ko nga kugamba njagale njagale chapa nga kiri manya gange ogenda chipa togenda chimpa mukwano mukwano wane Kampala nga tomna bakuwa kintu ekyo nga tona okumuwaako tasobola kukuwa bintu ebyo so kati agenda bugenzi bwati ndi muntu mukulu I'm above 25 kabwino ono kalina akani ayeneri yasoseza ne gwe oyasa aliwa chako oyo keri ze tontabula na vayola tewali musajja nomu like gwe nali zikiriza ogende mukamba tewali musajja asobola kuwa gundi chapa Ngatana bakwebakako. Wane Kampala. Tuli batono. Mwenani gogea ndagaba chapachi. Omunako agaba. Yeah. Aha. Hayo kezi tochi sosa. Omwejje ko boti. Gomwesinkane nkera. Ate chichi tusigala tuchiri nomo banna kuganya it's fine. Next time waru wale merako nazimba. Like omuntu nakunyigira olwokuba wamumma. Okitegeera. Mewe buza. Okay, anansaba chindi mwana mto. 25 and above. I'm making 26 in next month. Yes. Anko tochi susa. Kakalaamu. Uganda byogere. Nzembi maze. Kubera kuogera, kubera kuogera. Waba era doksi kate. Nzembi maze. Omusajja. Nanyegiranga nange mmuleka. We sibo otya kucho tayagala. Mbazi SFK mgendemu. Mgende my wedding. Njaba sharing la link. Yes. Taina mikolo jatakola. Buli mikolo ya gukola. Yachala na yanjula. Ya kule no legacy. Yuali ovuga. Chivada chetagisa nti je nalivuga bana bana bajivuga abantu bayino manya ti mulugambo kuvuga abantu bayino manya se batunyo manya mawalo za tulina of course baby ya jigula naye baby si wa maulire anti emboza baby wabo walio genze sako mufu mufu na wakoluti amtu nuza mu kamera rodda yenge ro banje ebintu bya baby mwandi byesonyie baby yali sauce baby yali sauce it's okay. Kasta tuwe ya galaba na tulina. Yes. Na yama uli na sora kuna mbo msa jalibiyo. Kasosi. Msa jalibiyo. I have him. Te wajusa kuwa mauli. Kuwa mauli. Of course, se jusa kuwa mauli. Kwa zifunye mwemi kwa no, funye mwa msa jaa.
Yeah, ten Charlie Blonji, like opportunities. Okay. Feature. Sika vanga kola kwa katika limu updates, katika limu bondi, katika limu live wire. Kumbuli ya kulutalo uli kuselene. Hato uli uwa. Mbani ya walaze kumanya kuselene, akantua kwa kola anga kanyomilu. Umutu kwa singo kola na uli anga kanuka koze mulo. Kalichi. Zilinga stories inga sato. Ezaba sama abaje Kampala. Ne batugamba baina sente kumbe bavo Bambi. Omuntu n'omusanga awantu nga yefula ina muko kwa sente. Sinagamba ku abudu. Abudu njogidi. Abudu. Abudu yale televizibu yemuta ebitagandi. Okimanyi nti kusala demba maliriza sheya olokosa. Ne bandetere ekyapa. Omwana akirese mbwa ine ttaka ayagala abudu agule. Omanyi abawala abaakajja mu inbox yaabwe nga baagala abudu ne bannaye bakiki ekigenda mu maaso. Akalala. Bano abavubuka abasinga obulungi. Tulina sova presenters abalungi ku mativi. Tolina na namba, just namuyamba buyambi afuna ebivumo ku social media. Yali talina nakufuna namba, just lwakubanga nti. Munaye kyaliwo muteekayo ne bamuvuma ne bamutegeera. Kati akakabalungi ate akalutwe nakaba ne bakazi ba presenters namuteeka gabi nti bebali kunabe. Of course be basinga. Nyonyolo obulungi mwasinzira ku ki? Obulungi twasinzira ku bifaananyi nga si bya makeup n'ebya makeup. Makeup wa singa na gulu. Lulina kauka. Mpiji Express gena ba olaba nga obovu ya Masaka. Ngato gena Antebe. Chukweta kisate kuda mupaka. Baba gendo lukola. Ebi mku birungi bie tuchia aina wano. Tunyu waka bia kafe. Tuvuka kubude wetu wagala. Bayo la chicho okuva watani ku kusaka amauli ku King Saha. Chanja ulo chicha alina. Chanja ulo chaina. Kubayimbi abalala. Kisu akubanti munaye si muntu mubi. Like otukawe. Otukawe wakanoli emmere. Kubanga wovira wovugira okuva ku Serena. Otuke na kauka. Ngenjale kuruma. Yawa yagezetese dakapira oke. Of course no ya kapira. Sasa muyimbi wa dala kyatayagala akigamba so talinga bantu abamu natuuka otuukawo omuntu omu n'akulwisa takuliisizza takunywesezza ayagala buli kimu atakibyeyalinge n'atasiima n'okoze ensobi emu n'akuleekaanira n'akubira bakamaabo. Fetulabye ebintu mawulire abayimbi ne bamaneja babayimbi oluusi bakisusa. Okimanyi nti okola omuyimbi n'omukolako sitole muwa oba n'abannungi enaabeetya nga eri oba kugambe nti sitole kale n'okolayo mistake emu nakulaga nti buli kasasiro nakwamwe temuyina nnyo ntalo mu mawulire. Obuzibu twasoma amawulire nga tetunnagayingira. Like you don't create ntalo na muntu gw'ogenda kujjako nkya. Because yes, abantu basoka kwekola nti yoka tubanoonya ffe. No. Kubulire omuyimbi okera ku macha tosoka tosawa zino tubala kera ku macha nokubira ono gaya imba nyanya. Aha, oreso ngata naba kwekola nnyo kiri awo. Basoka kwe fanani mu campaign za ka milioni buli joyo. Kingifa. Oh, you're platinum, I know. Na ye like ngamba mucha music. No music.
njagala ofune point yange nti tosobola kunoonya upcoming era olinda omuntu n'asooka yeekola like naye making akolomane yali enelulimba lwa gundi lwani lwa oliwe twasange busega yani oli upcoming twamukola ani nga akoze eki mbuyale so luyimba yes. Of course, we need to do it. Nchogedde ekyo nkimazi. Lwaki tegesa omwana like bwe tolina ntalo. Wazina mukamunye. Ate kati nayina mumunno. Mumuno. Entale ezaliwo ko zalize wa kiseka nkatale ko zinakolanga nya katalike wa kiseka ngandi mukamunye. Sosi wange siweyo. Sosi wange mleke. Ne ku CPS wafuna omuntu. Simanyi oba lwaki but of course babakwana ate bo basimantu bakwana bangamba kona yegwe nengeri gyenti omusirikale simanyi oba ndikakala ayisaya wamambo ile mfananyi biri saide Egwe leka embozi y'omusirikale sagala munyumyako mukama amuumuze mirembe emundu ebera wansawo Embozi ya msika saka la jini miyako kubanja gala mkama amumuze mirembe. Wamufuna kubaya. Okule, okubebe da. Kwari wona ye like. Kaita mbuzi. Kati omwake nanga mloji nge mundu ebe. Sige nanga kona emloji. Kiriza na ye ya bebe da okumare banga. I swear. Yali muna maje wa polisi. Okumaje, no like. Yali muna maje wa polisi. Nenda si jukira nkwe. Nde muna maje nga nkwe. Tonsi Kumuwako, we are true love. We are mufumbo. I take a true love with ours. Omusajja mufumbo abane true love. Don't go and angle him mufumbo no that it's my true love. Namnagani, any ghost city wire. Pagan never began Babana walk with Somero. True love. If you're married, you're married. Onkwana konkubuzo on Jagazachi. Kunzi jamu. Nti ogenda kunkolera ki edduuka liiriri nga nku anti ovola abatutonda tuli bakazi si kwetunda okwetekuba kwetunda like okumaking a place like okwe respecting omuntu n'atakuyisaamu maaso kamanyiro kakuoza wako kikulu si kyawako okuva kati mmaze emyaka ebyedda ya darwa kaya ya kandu speed ah sagara kajiki ewa cho mundu goche omuyita ka no sa like and the sitere kanyonyonyo busungu ku mutima just twamusabye nga mimi muna fena kiriza kuba twade twagala tujikolele wantu to surprising nga ku bantu ya abasinga ya man surprising ya kuba abantu abasinga bade te bakisubira Baba de Mani, maybe, soldier to a running Nembe Akon in the Kusomero, Vachali Wange, Oba, soldier called a worker, Oba, what you all alone. Nanga, they told the traveler to etch into Chivere Chaman in your traveler 20 days. So, got the Chova do Swedish. In the so far, the Wurundi, Kuba, birthday chug in the Maso, Msua Fawali, Atangana, Nabala twice, Abatana Tuka. Bali mukunja so sina buzibu bwonna omutyandi bade muzala chi minister yandi badajja ku birthday che chibagatta mu tuziza yoke mabedi minister
Ati minister yanyamba bingi nnyo mu music wange kale ku guiding management yange back then so aba ino tata yamusabye okujja kuba yabadde taliwo ne na gamba ajagezaako nenga agenda kujja Ekisooka musabira obuwangaazi ekyokubiri njagala abiri mwana wa mpisa mu bantu bonna n'emikwano gye gye zimuyambako mu music we n'okwagala abantu banne mama mbadde nga mulaba abadde ajjako natubuuzaako naffe tubadde tugenda ne tumubuuzaako so tubadde nga twerawo olwaleero nsooka okwebaza Katonda asobodde olututuusaako kubanga nali era nali sisuubira nti fresh anaatuuka kati nga waali anti kati woobooza ddaka nanga akabebi byonna owera oba obikwasizza Katonda kati nebaza Katonda amukuumye okumutuusa kati naweza emyaka 11. Amazaalibwa gano ekigaleesezza wano. Baakyagadde. Zanyo. Wabadde kusima kwabwe n'enkolagana yaabwe myaka 11 kuva myaka ngeni emabega tuzze tulaba embeera ng'ekyukakyuka ennungi nembi nga bwejja n'embeera kiri muyitamu kukoocyanga omwana fuka serebu n'ogamba wenyumiriza mwana wo omwana wange kale bw'aba nga afulumiza oluyimba abawagizi bwe ne balwagala nkyenyumirizaamu ate nga era ekyokubiri kyensinga okwebaza abawagizi bwe bamwagadde okuva we yayingira mu nsiike n'okutuusa kati kyebaliza Katonda era mwebale nnyo mwebalire ddala kumwagala mwenna Mm.
anga gwomuzibila wakitwala otya era akasente akako kajja kiba kisinziira kaba kalamise kasobola okujja naye bakakusindikira bwaba bakafumye olwolumu kuba kati naawe oba olaba okusinziira ku mbeera ebaddewo emabega yonna tebadde nungi Mwana wa mzala, no opposite partner. Mwafuna utakanya ni mazike. Na hili rufu wabinga wa gide mwoto kaye mwadinga nye. Nzene pa kide, ni mazika gide mwoto kaye. Na yenga katie chensonge tugate la mwana. Abana, tosola bali kirele. Amwana nga sinamusabira Saala. Nsooka okwebaza abantu bonna abamubeereddewo okuva mu ntandikwa n'okutuusa wano waali naki kyafuuse. Ne Lupaleria Foundation n'omwami Rajivu. Buli omu alina kyakoledde ssenyonjo. Oba amuyigiriza mpisa oba akoze ki. Buli muntu yenna mwebaza aba wano n'abeebweru. Namwe abamawulire mwebale nnyo mwebalire ddala. Ne muzeyi mazike era yeebale kubeererawo baana be nga ye. Nsiyo ne manyi muzeyi mazike. What do you want to do? Ne banne bana banno okumwagala.